musajja yango pye ku kuyomba twale tabuse no tabuka nenkaba ne mugamba I'm sorry kuba yamponi nga nendeke ne ero bwedda ngamba akakawala kesonyiwe oshitegeera buli muntu obwedda ngamba buli gwobadde ozungiramu buli gwabadde ozungiramu mbwade wetega bba wange gwawunya obusolo gwe gwe ngaba kuwagala gwe ebyo bibeera ebyakulebera gwe igwe madwi nikola nnyo weekulaakulanye kuba tewali bagenda kuzungirangamu buzungizi bwe bati okitegeera bagenda kutambulamu ate obwo obuvubuka obunakunaku bwe bujja okubeeramu bukutambuliremu bukubeeremu olw'okuba onoonya woobeera toyagala kubeera wammwe weewammwe tolina kyakkola oba afaanana watya weewammwe okitegeera bagenda kukozesa just neka nkubuli nze toyina musajja wange gosala kwetega kubanga you're nothing but a slut ebyo ebisolo byammwe ebyavunda ebyo nagagabeere gammwe agaagawunya eyo gye mugenda oyo gyogenda oggiramu agabutobuto ebyo imagine omuntu omukulu n'oggyamu olubuto lw'emyezi omunaana kigwe walebera amabutobuto unyireyo obusolo nze tompunyirako busolo nkuli nze maziga abyamaziga gundi madrini ndeka madrini nabonaabona dda omusajja azze mu bulamu bwange akyusizza buli kimu nga ntandika muluzinga mu bintu bya kisiro omusajja yangambye toddamu ate nga bulijjo bambi.